Yamba niriza ku mukutu na lubali the divine. Muli mtie yo basebo ni banyabo mje baleko jona je mtusako. Engalo mbabuzako mwenabe kumira ku mukutu. Mwala nanteza oliotia munange omkulu kasenyanku tukutumirako. Omkulu Steven, Lisa, Angel, banange muli bangi naye mwenna tubagala nnyo. Mama Nantamu, tuyinawo omukyala Namutebi, banaye mwenna tubatumirako ebyensusso era nitubebaza kubanga mwagala obuwangwa bwammwe. Mwenna abeekuumidde kuno era tubakakasa nti tujja kuba tubawa buli ekyetaagisa okubeera nga mubeera mubeera ennungi ne bajjajja. Kale njagadde tutunuulire olugendo lw'embuga. Olugendo lw'embuga luno lutandika lutya? Abantu ab'enjawulo bagenda mu mbuga zino olw'ensonga ez'enjawulo. Eriyo omuntu agenda embuga nga yayitiddwa lusozi lwamuwadde obubaka nga lumuyita lumwetaaga. Eri agenda ogenda embuga nga yalagiriddwa ku bizibu by'alina ne bamugamba nti egyo bijja okuggweera. Eri agenda ogenda embuga ng'alina gw'awerekedde. Kale eriyo oli nga tugambye yayitiddwa olusozi lwamuwadde obubaka ne luba nga lumuyita olw'ensonga ez'enjawulo. Eriyo agenda ogendayo olw'okuba yalagiriddwa ne bamugamba nti ekyo ekizibu kyo kijja kuggweera gindi y'eri abantu abalina obusobozi obukikolako. Eriyo agenda embuga nga ye agenze kukyala oluusi alina gw'agenze okulabayo oba ng'agenze kulambula ng'abantu bwe balambula ne bagamba naye embuga eyo ngiraba naye njagendayoko ndabe biki ebifaayo kubanga buli we nkitunuulira bwe nti ensanyusa. Eriyo agenda ogenda embuga ng'alina gw'awerekedde. Abona abawerekeza abo batera okuba ate ab'ensonga okusinga be bawerekedde naye simanyi oba baali bakirowoozezzaako. Kale nno mu biti ebyo byonna ensonga enkulu ze tugenda okutunuulira mu lugendo lwaffe luno olw'embuga, tugenda kutunuulira okusookera ddala enneeteekateeka. Enneeteekateeka ng'onoogenda mu mbuga bwe tunaamala tugenda kutunuulira butya bw'ogenda era bwe tumala okutunula butya bw'ogenda tujja kulaba bw'otuuka eyo biki ebitandikirwako. Bwe tumala okulaba ebitandikirwako ate olwo tulabe ovaayo otya era oddayo otya. Kale nno ensonga enkulu y'enneeteekateeka gye tugenda okutandika nayo. Enneeteekateeka ng'onoogenda mu mbuga, eriyo embuga z'ogenda okugendamu ng'olina okusooka okukola obwerende bwa nnaku nga ssatu okugeza embiri z'aba Ssekabaka, z'aba Kabaka, ezo zo obwerende buba bwa nnaku ssatu okusookera ddala. Embiri z'ezo ezirimu bakabaka era ssaawa eno bakabaka bwe twogera ku bakabaka tuba twogera ku bali mu bw'omusambwa kubanga mu bw'obulya mmere waliyo omu si bangi. Bassekabaka be baali bakabaka ne bazaawa era ne bamanyibwako amayitire. Kale nno abo babeera nabo n'amasiro gaabwe gy'osobola okugenda era nga n'ekyo ekifo tusobola okukiyita embuga. Kale nno ebifo ng'ebyo bikolerwa obwerende ng'onoogendayo olina okuba omuyonjo obuki obulungi kubanga mukimanyi nti bw'omala okuba nga okola ku nsonga z'abantu abakulu abantu abamu kibatwaliramu ennaku okubanga beerongoosa. Omuwala oyo abeera akyegogola ng'alina byakomyakomyawo ebikwetaagisa okuba nga tujja kugenderawo nga waakamala okukola ebintu ng'ebyo. Kale nno era ennaku ezo kiba kirungi bw'oba osobola otandikirewo okukiika eno ewuwo, otandikirewo okukiika
olwo ogenda okutuuka eri ng'oli mutukuvu ekyetaagisiza ddala okuba nti oli mwetegefu okusisinkana abo b'ogenderedde. Babe nga tebagenda kwenyinyala, babe nga tebajja kumirawala okuva ne we bali, babe nga basobola okuba nga bainteractinga naawe okubeera nti basobola okubuulira ekyo ky'oba oyagala okumanya okuva gye bakola ki, okuva gye bali. Tugambye bakabaka, bassekabaka n'abalangira n'abambejja. Abantu abo ensonga zaabwe za bwerende nnyo era obuyonjo buli paramount mu nsonga zaabwe. Kale okunabako ku kiddagala ng'ogenda gye bali nsonga nkulu, okwambala obulungi ng'ogenda gye bali nsonga nkulu, era mu nneeteekateeka tugambye nti olina okubategeeza, olina okutegeeza bajjajjaabo nti ogenda genda mu kifo ekyo, ate nabali bennyini n'obategeeza, n'obakoowoola n'obategeeza nti ogenda kujja gye bali, n'obabuulira n'ensonga ekuleeta gye bakola ki gye bali. Ekyo kiyambako okuba nti ggwe eno nga bakuwa obubaka bw'ekyo ky'olina okukola, ate n'eri baba bassa obubaka bw'ekyo ky'olina okukola. Abo be bantu b'olaba nti otuuka mu mbuga nga baakulabye dda nti ojja, era nga ne ky'ogenda okujja okukola nga baakitegedde dda. Kale ekyo kikwanguyiza n'okuba nga kireetera ensonga zo okubeera ennungamu obulungi. Tugambye nti bw'oba onoogenda embuga, bajjajjaabo bategeeze mu budde. Katugeze nti wabulayo wiiki ng'eyo, bagambe oba mwezi nti bajjajja ngenda ku mwezi omwezi bwezi tugenda genda Ssese. Abalala bajja kugamba nti bwe tuba tunaatambula tetuwogera. Bagambe omwezi ogwo ogujja tugenda genda Ssese. Obe nga tolaze lunaku nti olunaku bwe luti. Kale nno ekyo bw'omala okukikola n'omanya kati naatera, n'otandika okukuuma obwerinde eri entabaalo z'ogenda ogendamu nga togenda kusiibula. Nga tugenda kusiibula, ogenda kusituka busitusi, otambule ogende mu lutabaalo, kubanga bo abakulu wabategeeza dda era baakubuulira, oba baakonsentinga oba tebaakonsentinga. So bwe baba bakikoze bwe batyo, n'oba nga olina go ahead ey'okuba nti osobola okusituka n'okola ki, n'ogenda. Kale nno bw'osituka okugenda mu mbuga eyo, akatambi akaddako tugenda kulaba ogenda otya, tusobole okumanya butya bwe tugenda embuga. Kale mwebale nnyo okwekuumira ku mukutu The Divine Nalubaale, era tubeebaza bya nsusa okwagala obuwangwa bwammwe. Tukimanyi nti ensonga zino zikooya, ensonga zino mpanvu, ensonga zino zirimu obwezigoolo, naye ate tuli bakakafu nti concept gye tutannaba kutegeera eri abo ababa basobodde okugitegeera, ate munaye si nzibu nga bwe mulowooza. Kasita omanya ki bajjajja kye baagala na butya ggwe bw'olina kikikola. Ensonga ezisigadde sinkalubo, sinkalubo yadde n'akamu. Kale nno tubaagala nnyo, akuuma atakuumira mpeera, weewaawo.